paka senior 3 paka senior 3 kati mugenda mu senior 3 obati chagenda milimo ja kumenyeka atobwo kuzewo nawe VH obubwana wangu wadito ina ni wadita kuliti ili jambu kuba wafunye yobu uololo ewe buta letango kuba kukuba wakuba ko nga bako zi tuwali hata kuba ndio wawetha suta jiba kuba tuwita kakuba ya kuba wangisabu tuwita kakuba ya kuba wanga tunakuwa kubie ya kuba walito mmanyi ulumba kuba anga chido wawetha sini wakuba ni waduka kati wakuba ya kuba ata abali msini ya tu ngaboli mu wan nokudda waguru onakuba wasini ya four candidate yakubwako akono wako to candidate akono wako kati yao ogenda mu collateral damage nodde na msini ya wan nodde msini ya wan te mwali nanga conscience te wawulira ko bubi gozonga zokuba conscience yali tena bakula yali into conscience yali yali into kuzebu ngokuba bukubi ngokuba bukubi no manyadi uzasudde okay tuli mu senior 3 Senior 3? O ina chotaliera bidakao. Senior 3? Ntaruwa mkulu msebe. Eo, mje chinana. Mje chinana. Kupanga uwe njini njini. Uingeza koku yingi la maji. Kadogo. Kadogo. Ulu, tupatuzi zai waka. Tupatuzi zai waka. Tifunabia kukola. Nginda kei chotereyo wa brother wange. Kecho tere wali wa fundi kanya buzali nga yakulinda ditachi wanga batalion yayo ikasali nga alina ya fundi kayanja ngaenda ntukawo bikaseda nga bantu matuma bantu matuma nga tikugati goli musirikali era kugo tukwasizo ku mechi bila chewa chebikira aba bantu batematema mu miti nga mfuka musirikali ngenda okude wakewa mzeyi nga msoka mutolera saluti Nganga nzi chinga mwanze ndi mujasi yakubanze emigo. Ne wakasavaho. Nganga njira kina kulaba afandoyo. Njogere na yena nzoka na ntika kukagali mpaka chote. Kilomita 2, kilomita 4. Nanga nanga nzo mwana wange pamwe mwakala mtu alenze nzo wange timukwata. Wange wa kusoma bitabo. Nene mwana ngoma one enterere waka. Nene mu busirikale. Bwabutu nebuku ita mungalo. Kati ya chujukila nyo. Walio buagala. Eee. Bwali bukusa nyudi. Nali njagala nyo. Position ya influence. Eee. Uwisaba andala yo. Nenkuma wa kuchalo cha finitube edako. Nenkula milimu ya kuchalo. Eja feja waka. Kulima. Kutiaba. Kutuhulide mundu. Kutuhulide orugambo. Kutiaba anku. Kutulindo utarugwe. Kutulagwa. Kutulaya kusumela. Lwa kwa la panga chomu mwamuli oke mwde kusomele? 85 kwa 86. Mwaka gumu. Katipa tuta ya kusomele. Mwalimu abana abage ndadala nebaluani ndadala mlutalo. Abamu ni wako kwa masasi. Abamu ni wataka kubwa na hini wako mau. Kati yao. Ngabayize yo kunywa sigara. Nange nali kwabo abali banza kunywa sigara eh muzeyi ngamanyi tamanyi okay ne kusome tamanyi twekwe katuza nya tunywa sigara tuza nyama tatu esomero lino nyoza litegeera nti abanywa sigara bayina ne bamunywera batukwata tutuka mu staff room batubuza kuli ajanga ngagamba ze simunywanga kuli ajanga ngagamba simunywanga kuli ajanga ngagamba simunywanga nze bunajanga banaye nanywako Na ama tatu nazanyako. Ne, mwena laba anga time yoko lebe geze etuzi. Nga ndaba sikuna pide binji. Ne njibako, ne mbimala. Ila ne eto ndamu tusonyiwe. Nibansonyiwe, abalala nibagana, babali baganye bagana. Nenga goyo kira ge mazima. Mazima gigali ya mazima. Echa nyamba. Echa nyamba, nenda wana baga waka intinze. Bwena laba anga tundibanga tunanyoko lebe geze. Nesela wonse tolinge ebya sigala na kine mbivamu ebya fujjo sha nyamba tibambuza anyanywa kubanga nani badembe waddeyo nga kwashi nga kola bigezo ebya sinye ebya sinye fo iranga mpita nali bumu kuba abasinga nekolo waliwo mama tavukati professor Makerere doctor
economics ye tusinga nira nali wakusatu nomulala musomero lye kako okay kati ko luvali wo mama tovo yali makerere kati economics bali wo mama joni chiemba joni rich supermarket yao kabalagala kali wo mama kajubi nga fetu lyao abalwana no kutabuku era fe ba mukuba asinga okola ko le kako olo mudaye kako Nzi nzira yo abamba agenda. Okay. Nee. Nzi ngasimenye nyi yo kugambolinga. So first chase yange yali kako. Ina ni bampa kako. Ngato mind ne botandi ba wadde bandi ko wadde. Ne musandi ba wadde bandi bandi mpadde ya ko. Wera wali muizi wa. Nee yoro kuba nali. Wenajja ko kuza yema bika katono nyo. Unali kako. Ngira mpulira Kampala. Ninga simtuka mu. Tuna ko lumune nzi ne mutuka mu by accident. Otia. Na chalira sister wange. Omukulu. Ngine kutuka eno ngensi ndala nnyo. Ngandi New York wa Uganda. Nga yakuna kati awo. Sitanga ngendo kulaba ne baka sina night. Nampa night. Ya ine duka. Najayo mu stoko ina mpa yo night. Kulampa night zo radde kako. Nazinga buzinzi mikono ne focus sat sande best. Nenga nsifa na yoti nyamba de. Yo night yange ye sande best yange yokusomera. Nenga nyirira kamera nzinda baye nyirira nyo kumbe ndi mu night. Ngo gisiba mu kusomera. Ye cyarira mu kusomera. Eh. Ye nsomera mu kumisa ku sande. Nenga yo night yeko kana ka brown wano na ka brown ku kitoji. Nganze bisibifa. Nenga tetya gamba na konti night. Tiwali ngamba nabo. Nabo bali te bamanyi. Nabo bali bafala abasinga. Nabo mali mwa bafala. Mali mwa bagezi. Nenyo za mali mwa abagezi bote bangamba ngalo bakwati bangana nako. Kati abala bunga bala babula bi muntu yale sengo yempya. Nga nyimo kamala. Kumba ali mu night. Night. Kati senior 4 senior 5 ni tusoma tubira nyo ni discussions. Nenga abasomesa banjagala nyo. Nyonyonyo. Wakola combination. Nakola hell. History, economics, literature. Tiyali kwa stroke. Nenga ze manyindi shiwa diru, nino gende makerele. Na basimisa ngeji wali banjagala munga, nemu holiday tebanzikiriza kuvao. Kudaka. Kusimeno, wali rumu jibande kira uu ensomeda. Nenga ze nonda munu kulonda mwa bantu wala, penjo kudiscuss nga nabu mulu umula, ilanga nabu basikala uu kusimeda. Kwa wabia janze, kubali wana wali basumanga uu, nasibina discuss nga nga nabu, wana wagine makerele nzi saagenda. Nenga te ngamba professor professor desi garantia konze kichecha simanyi ebigezo byange babichusa nze bwe ngamba uli wambuza ticho chaba omugandi bachusa nali bisenye kubanga pinai na damu go wa discussing irangabali go wa discussing irangabali obagone bikulemo kokola ngambi manyi nebo tukaenda mu bino bya class school competitions ngagwo mu bese bula kuteka wo discussion nga sina mu paper njya kogera Nera babwe koma wonga zese funye point zindola makerere. Nimbaka kolo nafuna point mwenda. Wo. Ngati zitwala. Nimbaka ngenda kuddamu. Kati di master wesimiro havao tufuna reverend Junju mpya. Anga amna ibobo damu damu senior 5. Senior 6 tebajiddamu. Ngenda olaba nzira mu 5 nzira muna bana ba senior 5 nabitwa kubanga ninga anedda wano nswala. No kolotia. Nimbayo. No doubt. Nenzire waka. Nisome bitabu byange waka nembisomanga nengata ko Luganda nendi gestalinga hero stoko Luganda nene ndi gestalingire kaboko kaboko yali somero lyavu lya baliko naye nisomereri titwala ngo mwana makerere naye nga nange sagala kusomera iyo era nali gestalinga yo buli gestalinzi otulireye bibuzi akamalirizo Life ile yokugenda ko mu busirikale. Life ene yokulaba ku sente. Olumusini yafuna somesa ko nokusomesa ko nga license teacher. Ngo somesa abana. Abana ba primary. Enabine ne primary school. Nembivam. Nenyumirwa nyo bwa DJ. Sajja bwe. Ndibwe nyumirwa bwa DJ. No bwa VJ. Kolo twabitanga. Twabitanga VJ twakamanga DJ. Waliyo mwami nga wa manyi nye masaka yongo bamita Goliath. Natayo gerera film aina chanonye. Kati Goliath yali mukuru. Nange nintandika Soul Train DJ Coco Goliath Junior
iyo nefuka byline yange soul train DJ Koko Golias Junior Golias Junior nintandika kwogerera video film sele nyogerera film naye nzitambu z'omunna nonya kasente ebyuma mbipangisa nitekera bigezo kati wakanga bubala pamuyaye ninga teze bwenkoma wonsoma yana genda okukola ebigezo nempita nofuna meka kuluna kuno nafuna 14 nga teze amaanyi era nayingira ku university nga government sponsored student. Okay. Awo wenyini wenjagala tusimbeko kesira katono tulabye ngoddamu P7 okusobola okufuna kyoyagala era oddamu senior eyomukaaga okusobola okufuna kyoyagala kiryoke omuntu okudda kemabega n'asinziira mu ndaba yeye ebintu kiryoke kubanga buli lw'ogenda oba ne determination kikuwa obumalirivu ate ne kikuwa n'okubeera nti ekigo ekimu tikimala tekirobera mwana kutambula era omuntu nereza kati kusaawa eno omuntu womujajingira nti buli muntu asobola okugwa naye asitusa atya omukulu ono atukola kasempa kakati yagwa enyabushozi wa MP singa ayita zemu nabivaako nagandi abantu tebanjagala kati olwaleero awanguza nkaaga singa yali aweddemu amaanyi olwaleero awanguza nkaaga luli yali agudde kati kitegeeza nti abantu bamwagala oluvannyuma naawe wenyini ebintu bisobola okugaana olwaleero naye tekitegeeza nti embeera embi ejy'okubeera eyenkomeredde oba kiri ne ku muzadde kubanga waliwo abazadde abasobola okuguminkiriza nze gw'olaba wano simanyi oke ndoozo wakuba sinnatuukayo but sinnaba kulaba ng'omwana wange afunye ne bwezi bwa 12 mu P7 naŋŋamba mbwaddamu aleeta obutaano ne tuddamu ebyo kati anti kyetulina kiri kimu kusaawa eno education system yaffe ne environment gyetulimu eya business eyonoonese ekisooka school fees nyingi nnyo ekyokubiri visitation zaafuuka visitation fe lulinga we akasota akatoka etambula ne kenoonyeza emmere oba ogeeze ku ssomero oba ogeeze ku ssomero ebyokuwulira mbu bazze okukukyalira nze simanyi byakukyala birabye ennaku zino nga tuzadde abaana kati omuzadde ofuna fatigue eyo noga mwana kamunoonyeza ye ajja kutereera eyo maaso naye luli nga kiri oke kubanga omuzadde tiyabanga na burden nyingi nnyo olumu nga amasomero tosasula school fees okusasulira so it was easy somebody okukola kyayagala okukola ofunye 14 oyingira Makerere ku government bansanga okumbulya nti nayise bansanga ndi ku muzindalo nawe nyimbirira filimu ya Commando John nga eriye kutaka tino nga ndi wayo mayindye batuganye tukugambe wayise bakuyise Makerere era awo nasula ebipima byange nengamba mwana bitikko bizeeyo nze sikyali wala ife eno nenkwata akagaali kange nenzira ewaka saddamu kwogerera vidiyo awo nenkoma nemanya kati era ife y'ekyalo givuddemu kati nfuuse intelligensiya kati nteekanika kuteekateeka nayambala ki nakola ki baganda bange abasinga baali bagenze ebweru nga naye waliwo abakyaliwo kati gwenziraku yali agenda e Bulaya yalika emigugu gye mu nyumba tiyatugaa ntajja kudda kati ngenda okusumula wente nga muli muzi kawunda naŋŋamba n'onyamuzi oyagala kawunda masuuti nga mbitwala ngenda nfunza naye ngaera binene olete Makerere ngaera nayo sayizi nene kati olonsinkana mukwano gwange kiyingi MP w'ebukomansimbi eyavuddeko bawaako nali bonna kiwala kiyingi ng'esuuti z'enfunziza teye zimutuuka ate twasoma fenneeka nanga kanzigule Nazigula. Bwazigula ninga kati guno mulimu. Nenkubira muganda wange ne muganda amanyi. Mpeerezaayo ku suuti enene n'entono nja kuzitunda Makerere baagala nyama suuti. Nampeereza. N'otandika. Awo ninandika business ya kutunda. Mbana akanaka okutunda bwenti. Nawajjawo strike. Yali amaanyi nnyo. Oweekitiibwa Nobert Mao. Oweekitiibwa Oulanyah. Ne oweekitiibwa Mayombo. Nobu agamba tejja kubaawo Oulanyah ne Mao bagamba strike
Ejja kubaawo. Nebaawo netabaawo. Nebaawo nga yamutawana nnyo n'abaana ne bafa. Omulungi atulaba sabbiiti eno ky'ekitundu ekisoose we tugenda okuwummulira. Nkomawo n'ekitundu ekyokubiri eky'omwami ono Ssemwogerere sabbiiti ejja n'olwekyo amaaso ku Terefayina kubanga ebirungi nfufuulu. Nze Stella Nandawula nkwagaliza okusula obulungi awangaale ennyo Ssaabasajja Kabaka.